kugenda wabo simanyo bechikadde babade bagaye chakesa sakirinde kwanga bagaye tugende muchikadde bagaye tugende muchikesa ndo zengeri je bali banda manya gatwa kubanga ikesa bachira ikabade bagala tusulewa Afudde bw'otukidde ku stage abantu abadde bawedde mudde suubi nga bagamba olaka tokyayimba. Bulimba. Abategesi be bantadde awo. Zisaagambye ko tinyimbira awo banna nti nakaanyira ye. Abategesi bantadde awo era nange kye nnakoze ne nnyimbira. Kitegeeza watusedde. Natusedde. Omukwano abantu gwe bakulaze okwogerako ki? Bansobedde nnyo banjagala okukamala era neeyanziza bannange abawagizi bange abawagizi b'ennyimba enkadde abawagizi batugende mu kikadde mwebale nnyo okutulaga omukwano gwenkaniddaawo ekifo ntuuse nga nzisiina nawe mpaakinga ng'abantuli wamu wajjudde waggulu n'endowooza n'atuulako waggulu ndabe ku sho nga wajjudde namumanyi okulaba ku bayimbi bannamwe nga bapafoma oba oyagala obalabeko kubanga abantu babadde bayimba bonna babadde bayimbi balungi nnyo so nsubiddwa nnyo okubalaba omuliro tyaggunga Mariam Bangu yana ida ndaba ne bivuru bya bijuza. Ndu mubya ngalolimba. Nyaate mune yamwe bimujumbire nyinyinyu nyaate bigi bya bayimbi abala. Tuka kula lwansonga bine bidyo. Ndu mulembe mulaga, bangu tyo gwo mulembe wanombadde zolo kesa. Ne bya balimba miti abasimanyi. Oyinza okutamula ngodda ku left ngate mwina kudda ku right. Enyabo. Enyimba zo enyimba zo zewasokerako. Oyina zina kyesi kujukiza muko gwenga ku. Buli luyimba luyina memory yalwo kati waliwo eyo medley gye nnyimbye wakati awo erimu mulongo wange nzijukiza nnyo ekiseera lwe twatandikira kubakati ennyimba ezisinga mu njo gye yaziyiya so ebeere memory ziba zijja ng'otandikiza okuyimba ewaka baali batya nga bakugobera ebweru oba ng'osaba busabe natandika nti kuyimba nze natandika kuzannya mizannyo wakati nkuzannya emizannyo nga tebaagala naye nebakuma mpolampola bakusibirako ebweru Atenga tasuwa kusibira wewa kusibira munda nemi. Akulinda noyingira nakuba. Nenga to ulira oddayo. Ngandi emiggo naye atenga ne kiri nkyagala nnyo. Kuganga ndi awo wakati nga manera likira nga kamalize ngende bankube rumu. Enyabo. Omuntu okugamba nti ayimba mu kikadde ayina kubanga akoze eki. Omuntu ayimba mu kikadde ayina kubanga ayina ennyimba ezisobola okumalako essaawa ng'oyimba nga buli lw'oyimba abantu balwanira. Yayimba mu kikadde. Naye bw'oba ng'olina bbiri oba olina okukola ennyo. Wali yagambye nti osobola okuyimbira emyaka 10 naye nga tokolifayi nga kuyimba mu kikadde kituufu. Anti byebyo bye bagamba oyimba zo zirina okuba ng'abantu bazijjukira buli lw'oyimba nga lulina kye lumujjukiza buli lw'oyimba nga lulina kye lumujjukiza. So bw'oba tozirina ezo ezijjukiza abantu ebintu. Mchikadde toyina kyo banga lina yeseze natandi kukuga Mariam Ndagire Mariam Ndagire nda kuza ni kati wadde wadde ka ono ono kubango kulayo show concert ya denina bisobole bya ati binyimbo zi na basibula da ne concert ye ali ya maye ne kulombo nita wali 210 2009 Don't you think it was a whole book of much ago? Achieving the big numbers of people. Can we never embarrass? We run a lavan, Sana Mukosa, some nine. Set us out, this is take on the Just take on
mani kwa mchalo mzani wimbo. I'm not sure if you're going to be able to do it. Kati ato lwalero bwenzukuse ndi muyimbi era nga tewali saagala mbuulira firimu saagala mbuulira theatre buli kimu nkiwa obudde bwakyo mbagamba akola obulungi asiimibwa mbayimbi ki basobola okusiima ku 2023 bwe mbe nayogera mujja kuŋŋanteera abo bomanyi abala bulijjo lwe mayimbi bulungi Nabana bakola batona bakola show ya nene. Aba bidisindi ne shibu. Bakola bulungi show ya bagira bamba ku TV. Nabaku. Ne Esanyu sanga bayina creativity ya man. Mutalo ayimbe bulungi ayimbe bulungi. Chris Evans ayimbe. Kati mje ngenda kumenya abantu abalambalike yo banyike. Banange buli muyimbi ayimbe bulungi ayimbe omwaka. To wayiriza bayimbi wali abatayimbe bulungi. Ngani? Gwasolo batuwa. Abayimbi wamma muyimbye bulungi mu ngero okufuba mu ngero okugezaako naye nga mujjukire nti mulina okuleka legacy. Olina okuba ng'ojjukirwa ng'eyali omuyimbi. Saagala bakujjukireko kirala. Make sure nti bakujjukira ng'eyali omuyimbi ate omuyimbi omulungi. Naye okumya omutindo ng'olabika bulungi. Ekintu kino kikuuma otyo kwati oyimba ozannya firimu ate ng'olina famire. Ekintu ekyo kikuuma otyo. Nkikuzeemu ekyo Ayogedde nti mbeera buli kye nkola nkikola n'omutima gumu nze abaana bange nze mbeetwalira ku ssomero n'okubajjayo buli singo maazi ekyo kirike kirike ndeka kubuuza maama wo bigambo bizibu ndeka omwami waali omwagaza kyoga mubba kati muve muleke kati tugambe yokugambukamumubiri omwami Mwami Segawa ina mkolo, siyo mkolo, aina show. Banangi, Mwami Segawa ina show ku National Theatre ku Christmas Day, bajita the Calabash, yechimale yitemuka. Mugene wagire tata umana wangu, please. Akasembayo. Jetuli, jetuli Afri Talent, jetuli ku Bat Valley Theatre, muje mutu wagire, tuli mama. Akasembayo. I still got you. With the gift. Tata umano hizo kubanga tulini mtachi na hiyo. He, nako, keka kutanda na uzala mwenye, manyante yubondi tegeda mfao. He, he. Mwini mwini changa changa. Mwini umano wakati yao. Sawa yo na msisi. Mwaka muna kuwanje vitia ku internet yoko. He, nange mwana, tata umano, tata wazana, gendo okole sente ku National Theatre olete tulie. Obo kuwana kwa kuwana linge yetonda ya gala koma o. He, wacho usalibika. I'm going to go to the house. Never, never.